abagagga tebaagalwa era njagala kigamba nkuwa coaching oyagala okufuna sente oyagala ogaggawala weetegeka okubanga tolina mikwano bwobanga oyagala ogaggawala weetegeka okubanga tolina mikwano era bw'otandika ng'okulaba ng'ensi egenda tekwagala manya okyusiza obulamu omanyi oyinza okulwawo okumanya omanyi oyinza okulwawo okumanya ki naye ojja kumanya nti obulamu bukyuse ng'abamu ku baali mikwano gyo batandise okwogerera ebbali ng'omanya nti kakyawo bawulira tebakyajja mu katiba kange tobanona tobanona ate mu bulamu teweesibangako ngoga nti naye mukwano gwange ow'olubeerera ajja kusuula eddalu oyo gw'otambudde naye olwalire enkya bw'agamba nti siriwo tomugamba nti ate lwaki toliiwo genda bw'agamba luli nti nzijengo muka nti anga nnyina gwe ndi naye nze wenabeerera ngaawo ku ndi kutamadde ebusaabala ng'aliwo kombidu ng'avuga takisi naye nga kondakita agenda najja n'ajinika naga enkya sijja gikolamu n'amugamba tunaakola nti aa n'ayita sande n'agituulira oli waite ennaku bbiri ng'enjala emuluma alyawo ezaludo ziweddemu ng'amugamba tugende tukole nti anga nnyina omulala bwe bulamu bw'olina obutambuza senge gy'agenze tomuddira nakibagamba mu bulamu emikwano omuntu omutuufu alina emikwano esatu omulya mmere ne bwakuvaako muleke agende kabeere bbawo kabeere mukazi wo omulya mmere yenna kakuvaako muleke agende tonoonyanga mulya mmere mu bulamu olina emikwano esatu omukwano ogusooka ye Katonda omukwano ogw'okubiri ye ggwe weeyagale omukwano ogw'okusatu ze ssente zo nze mbadde ku nnyimba ez'enjawulo bagamba n'ogamba ani anaamuziika totambula na nkwezenge kubanga onoonya banaakuziika kola ebirungi mbadde ku nnyimba ez'enjawulo ne bagamba nti abooluganda munaatusonyiwa ku ntaana tumujja aba eplus be bagenda okukulembera okuziika njagala muŋŋambe eyali alemedde ku gundi kungulu otambulanga n'emikwano ebiri nga girina kigikwongerako okusinga okulowooza nti olina emikwano mingi naye ng'olina nkwezenge never anze munnange banjagala bakwagala kubanga oli mwavu bw'owuliranga ng'oyagalwa nnyo oli mwavu abagagga tebaagalwa ago ge mazima.